GTV for unity and development. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراط المستقيم وانصرنا نصرا عزيزا. أما بعد amatenda amajjuvu ga wakitiibwa Allah tumusaba olubeerera asse ebyengera n'okusaasira eri okitombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam olw'ebyo byonna byonna Allah byatutuusizzaako ng'ekikulu kya byonna entanda ya byonna ekisinga obwebbeyi Allah atuwadde ekyengera ky'obusiraamu. Falhamdulillah teri kyengera kisinga kwawo ku byengera byonna byonna wakitiibwa Allah byatuwadde n'ebyo byatugabiridde. Tumusaba ekitiibwa Allah kitukuumire ekyengera ky'obusiraamu mu kifaananyi kyakubanga akaseera konna konna tusabiranga ekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam eyasaasira Allah gwe yasaasira n'abanga naffe yali musaasiza eriffe n'akola byonna byonna bye yakola okubanga obusiraamu butusanga ku kkubo eggonvu. Mu bingi ennyo bye tutandisobodde tomanya oba nga nze omu okola. Almuhimu mu kyo okuŋŋamba nti kwata ekitala kaseera ka jihadi wankubadde oba oli awo tomanya nga naye kintu kizibu kyakutuukiriza. So saba Allah abe nga akkiriza kaweefube gwe yakola yenna yenna mu kifaananyi kye okubanga yatuukiriza obweyamu obusiraamu naba nga yabusaasaanya. Falhamdulillah saba Allah abe nga amusiima ku ye ne basahaba be n'abo bonna bonna abaalwana entalo wamu naye ne batamulekerera. Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhum mu byonna bye yakolanga n'atamuvaamu akaseera konna konna okutuuka n'okubanga wabangawo ensonga yonna yonna gwe bayitanga bw'atyo attaanye kituufu omubaka byayogedde bituufu n'atamuvaamu akaseera konna konna nga wabula mugamba bugambi nti Muhammad kyayogedde sallallahu alayhi wasallam ago mazima. Jjukira titeri kye yayogera ye nga ye okujjako nga bwali bubaka okuva ewa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga buyisa ku Jibril alayhi salam. Wasiya yaffe ey'olwaleero gye njaga otandika nayo darusi yaffe biidhinillah olunaku olwaleero baluganda abandaba n'abampuliriza ku mukutu guno gwe tuliko ogwa GTV. Tetwerabira mu byonna byonna Allah okubanga tumusaba atuwe obulamu obulungi mu kaseera kano katugezesezaamu nako akabali okulwala ekirwadde eky'amaaso. Tomanyi oba oli awo. Saba ekitiibwa Allah abe nga atusonyiwa atukendereze ku adhabu zatuwa wankubadde zijja nga kigezo n'oluusi adhabu ezo endwadde ezo zijja nga Allah atunoonyamu kubanga tudda gyali mu ngeri emu oba endala. Awasiya gyaga atandike nayo olunaku olwaleero ya bintu bisatu. Ebintu bisatu biidhinillah bwe bigenda tebidda. Tugenda kulondayo ebintu bisatu tubyejjukanye nabyo wasiya entono nga tugenda mu darusi olwaleero nti we bigenda tebidda nga naye ate obeera nabyo akaseera konna konna. Ebyo ebintu ebisatu singa Allah akusaasira n'abikuggyako oba n'otabyekuuma tebidda. Ekisooka kyamu kyonna ebyeko ebyo ebisatu ekisooka kyamu kyonna kyekigambo nga tonababba nga okifulumya. Twekuume nnyo ebigambo bye twogera akaseera konna konna nawwa wotegere n'abantu ekika ki b'oyogereramu ekigambo kubanga singa ofulumya ekigambo buli omu akitegeera lulwe. Buli kigambo ky'ofulumya buli omu akitegeera mu ngeri yiye.
kyembakubiriza mu kyo kiri ki nti ekigambo kyegenderezenga nnyo nga tonnakifulumya. Sooka obe ng'okirowoozaako. Ffenna tukimanyi era ffenna tujjulira nti mu bingi ennyo okituuka omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bye yatukubiriza n'okubanga yabitwewaza, yatugamba nti asawatu hikma, okusirika gaba magezi. Buli woosanganga abantu nga boogera naawe tomala googera. Buli woosanganga emboozi y'abantu babiri ng'obadde togiriimu, sirika bagimalirize otandike naawe okwogera. Buli woosanganga ekigambo abantu nga boogera bye boogera, tekitegeeza nti obeewo naawe okomentinge ku mboozi eyo. So amakulu mu kyo kyendimu ki nti weegendereza ekigambo nga tonaba bbanga okola ki, ng'okifulumya, kubanga wonna kifulumya tomanya kigenda kukosa omuntu. Olulimi olufulumya ekigambo ekyo lulungi ate lubi, kubanga lugonvu, naye ate singa ofulumya ekigambo kisobola okumenya omuntu omutima mu ngeri emu oba endala akaseera konna, ng'ate tokyasobola kumuddira kumugamba oba si kyo kukyusa kigambo ky'oba oyogedde nti nedda si kye nabadde ntegeeza kino, kikaluba ekyo ekintu. Kase twegenderezenga ekigambo nga tonaba bbanga okifulumya. Ekyokubiri, alwaqt, twogere ku kaseera. Wakitiibwa Allah akaseera kakyakuwangaazizza, manya nti akaseera ako olina okakoleramu ekintu ekisinga obulungi, kubanga singa kagenda nako tekadda. Akaseera kano oli okundabira, wonna wonna w'osinzidde okundabira, darusu eno ne wonaddamu okugiraba emirundi egiwera, akaseera kano kennyini tekagenda kudda, ko kagenze. Wennyini awo wenjagala weebuliza ekibuuzo ku byonna Allah byakukoledde igwe ng'omu. Allah ku byakukoledde ne Allah byakutegekedde, kyembuuza ekibuuzo nti ku byengera Allah byakuwadde, gw'olaba Allah akugabirira oba akutwaliriza? Ku Allah akaseera kakuwadde, Allah akaseera kali kakugabiriramu oba akutwaliriza? Tukitegeere bwe tuti. Kanzigye ekifaananyi ky'emmese erife buli omu abalina emmese mu nnyumba, weerekereza ebitaano ogule mukene aliko obutwa, nga naye nawe kakasada ebitaano ebyo byandikoledde ku butto oba ku kintu ekirala. N'olongoosa ekkubo emmese mweyita otekewo ekyokulya ekyo, ne weerekereza amakulu n'ogigabirira. Kumbe naye mu kugabirira kw'ogenda okugabiriramu emmese eyo oli gitwaliriza bulamu bwayo. Oba ntegeerekeka? Nawe weebuuza ekibuuzo nti akaseera kano Allah kakuleseewo, okyawangadde alhamdulillah. Emyaka 4, myaka 5, myaka 3 ne 10, alhamdulillah. Allah akugabirira oba akutwaliriza? Obuwangazi bwo Allah bwakuleseewo, Allah akugabirira mu bwo oba obuwangazi bwabutwaliriza? Kyenyagadde mu kyo kiri ki? Akaseera Allah nga tanaba kubanga akakuggyako kakozese bulungi. Mu kifaananyi weebuuza ekyo ekibuuzo, Allah akugabirira oba akutwaliriza mu byonna ebitegeeza obulamu bwo. N'ekyokusatu kyensembyayo nakyo mu wasiya nga ntandika darusu yange olunaku olwaleero, obwesigwa. Nti singa kijjanga omuntu akwesize akaseera konna omuntu oyo nekatuuka akaseera n'okola ensobi ku ye n'atandika okugyamu obwesigwa, tebusobola kudda ne woba ofa otya. Singa nteresa muganda wange Sulaiman Hamza nenkuteresa omuwendo kandete ekifaananyi kya ssente, nenkuteresa emitwalo 5 nentuko zikusaba ng'ompisa bbali tombulira kituufu, neweerukya ddi neera nesubiri siddamu bikuwa, kubanga mba nkimanyi toli mwesigwa. So ebyo ebintu bisatu tubyegendereze, mbiyisiza mu bumpimpi nga ntandika darusu yange olwaleero, ndabye nga kikulu okwogerako ebintu ebyo tubyekuume. Nga nkamaliriza ntera okugamba abayizi bange nti Allah yatutondera sisitimu y'omubiri n'ateeka bye yateeka munda n'abikweka. Ebimu si birungi, era olina akaseera wootuuka ebbali n'ogenda osobole obbanga okola ki? Obitoolako. Almuhimu nti waliwo ebintu by'ogenda okufulumya okuva mu mubiri gwo
naye ekintu ekyo kasita kifulumye okuva mu mubiri gwo kimanye nti kiba kifuuse si kirungi gy'oli. Osobola okukyekanga nga kyesittaza oba kyenyinyiyaza. Kati ku bibiri kyekifaananyi kyensikayo nti n'ebyo bwe bityo singa kizuuka nti bigenze tebigenda kudda, nti kyoteese wali wansi singa oddamu akaseera ne katuuka ng'olaba si kirungi kikumaze okuvaamu tosobola kukizzaayo munda kubanga kiba si kirungi gy'oli. Njagala twejjukanye ku kintu kitono olunaku olwaleero olw'obudde biidhinillah baganda bange abandaba ku mukutu gwaffe guno ogwa GTV nga njagala tuba nga twejjukanya ku kigambo al-Qur'an al-Karim mu kifaananyi kyakujjukira Allah mu byonna byonna n'amateeka ge yatusiza mu kitabo kino ekya Qur'an al-Karim nga yensibuko era ng'erako tusinzidde okuba nga tutambuza obulamu bwaffe gwe nga gwe omusiraamu andaba. Akaseera konna konna olubeerera lwonna lwonna tukimanye nti wakitiibwa Allah mu bye yatusiza Qur'anul Karim nga ye constitution kwe tulina okutambulirako nga byonna byonna bye twetaaga mu bulamu buno biri mu kitabo Qur'an. Wabula bwe kizuuka nga tekiriimu tuba tuddamu hadith za wakitiibwa Baka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ne tulaba hadithi ezo kye zitugamba. Kyonna kyonna ekitegeeza obusiraamu bwo ekitegeeza obusiraamu bwange Allah yakissa mu kifaananyi kyakuba nga twejjukiza ng'era tukimanya akaseera konna konna nti tulina okuba nga twekwatira ku mugwa gwa Allah obutakutukawo nago. Ekintu ekisookeddeko ddala kye tuba tutalina kubuusa maaso al-Qur'anul Karim, ekitabo kyawakitiibwa Allah ekyekitiibwa, kubanga ne mu ntendeeza za Allah zitulina omutendeezaamu akaseera konna konna tukimanye nti dhikiri esingira ddala obulungi kitabullah. Kuwakkera ku makya n'osoma ku Qur'an al-Karim Allah nga atugamba mu surati al-Isra'i sura ya 19 al-Isra'i nti Allah atugamba ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim akimi salati liduluqi shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anil fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Nti ekitabo kino mu kifaananyi kyatuyimirizeewo esswala aqimi salata liduluqi shamsi ila ghasaqil layli, tuyimirizeewo esswala okuva omusana bwe guba nga guvaayo paka obudde nga buwungeera amakulu obudde akawungeezi wa Qur'an al-Fajr, n'okuba nga twekwatira ku Qur'an okuba nga tugisoma ku makya. Ekitabo kya Qur'an kirungi nnyo okuba nga okeera ku makya ng'okitunuddemuko, n'okeera ku makya n'osomayo ku at least n'oluba lupapula lumu olwa Qur'an n'ozimbirako olunaku lwo. Kadde wange Imam Ahmad Sulaiman Kyeyune namuwulira agamba ebintu bisatu tubyemanyiize mu lunaku lwaffe, ebintu bisatu tubyemanyiize mu lunaku lwaffe. N'agamba ekisooka yagamba twemanyiize nnyo okusoma Qur'an at least empapula 10 olunaku yejuzo emu. Twemanyiize okusoma Qur'an at least empapula 10 buli ku makya nga tonaba fuluma kutandika kukola byokola. Ekyokubiri n'atukubiriza nnyo okuba nga tunywa amazzi plain water, tuleke ebirala juices soda soke tubireke tunywe amazzi gayambako obwongo okuba nga bufunctioninga. Qur'an eyambako okuba nga amaaso gange galaba bulungi. Tulina mukadde waffe eyo asomesa Qur'an emyaka gigenderedde naye ate bw'omulaba oyinza okulooza muzibe, naye mu Qur'an ensobi aziraba. So tumanyize amaaso gaffe gatunza mu mpapula za Qur'an zikuuma amaaso nga malamu. Ekyokusatu n'atwewaza okuba nga tutunuulira ebifaananyi ebyobuseegu oba katukiyite pornography. Lwaki? Ate ekyo kitta omubiri ne kitta sisitimu y'obwongo kossa naawe kennyini kikwonoona kuba nti buli kaseera byoba olowoozaako.
So ekitiibwa Allah natugamba nti tubenga tuyimirizawo essala akimi salati liduluki shamsi ila ghasaku layl wa Qur'an al-fajr. Ne Qur'an y'okumakya eyo tugyekwateko nnyo. Mu bingi ennyo bye tutateekeddwa kubuusa maaso kwa kitiibwa Allah mu bye yatuteera ffenna obulamu bwaffe n'obuwangazi bwaffe kutambulira ku Qur'an. Timwe muli olunaku lugenda tambula lutya, olunaku luzibizza otya. Qur'an kyonna kyokola mu duniya muno Allah yakiteekateeka mu Qur'an. Wonna w'oba oli na yonna gy'ogenda okgenda tewali kyanjawulo kubanga Qur'an, it is, as Islam says, it is a complete way of life. What makes it complete? Al-Qur'an al-Karim. Kyekitabo kyokka Allah kye yatugamba huda lil muttaqin. Ekyo ekitabo nkisizza kubanga kigenda bbanga kiruŋŋamya era nga kitereeza okuteeka ku kkubo eggolokofu. Huda lil muttaqin. Naye kigenda kuluŋŋamya baani abo? Al muttaqin. Omuntu atya Allah mu butuufu bw'okumutya bw'onaabanga okutte Qur'ani eno n'otandika okugisoma olusoma Allah lwayagalira ddala luli lwennyini. Allah lwatubuuza afala tadabbaruna al-Qur'an. Qur'an okugisoma ng'ogifumitirizaako ku mateeka gaayo, ku kiki ekitegeeza Allah kikyayagala ne kyatayagala, byonna n'oba ng'obirowoozaako buli w'osoma aya mu Qur'ani gy'oba ogenda okusoma n'ofumitiriza ku yo. Kyekiviirako be tulaba basoma Qur'ani ne bakaaba nga si nti byasomye bikaabya, nedda abifumitirizaako. Lunaalabika kutya, lunaalabika lutya olunaku olwo ng'abisomye wano mu Qur'an. Tomanya ne muwa okweddaabulula ku mateeka ga Allah wabadde asobezza asobole okudda. Kyonna kiri mu Qur'an. Ku birungi ebiri mu kusoma Qur'an baganda bange besobola kuvaawo nga sibategeezezzaako ekisooka kya byonna kubanga tufunamu empeera. Mu byonna bye tukola jjukira nti buli mulimu gubeera n'ensasula. Buli muntu akola aba ateekeddwa okuba ng'asuubirayo okusasula. Naye oba ng'ogenze wa muntu kola oba osuubira nti ku nkomekerero y'olunaku lwo ateekeddwa okukola ki? Okusasula. Na bw'atyo ne Qur'an okugisoma si musango ate temuli kabi mu kusoma Qur'an, wabula okuggyako nti ekisooka kya byonna tuba tugenda bbanga tufunamu ebirungi ewa Allah waffe subhanahu wa ta'ala. Ffenna bye tusuubira okuba nga tumusanga ng'ateeseteese ebitabo byaffe. Bwakitiibwa Aisha radhiallahu anha bw'atyo mu hadithi n'agamba oyawulira okitabo omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yamugamba omuntu asoma Qur'an, omuntu asoma man qara'a harufan min kitabillah, omuntu asoma haruf mu kitabo kya Allah falahu bihi hasanat. Ennyukuta eyo gy'aba asomye oba ekigambo ky'aba asomye agenda bbanga afunamu ebirungi. Wal hasanat ng'ate ekirungi ekyo kyenkanankana ebirungi 10. Wal hasanat ng'ekirungi ekyo kimu eyo harufu emu gy'asomye agenda bbanga afunamu empeera 10 mu kyo. Naye basahaba ne babuuza nti okusoma ate alif ne bagezaako okuleeta ekifaananyi nti wengamba alif lam mim eba aya emu, omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam n'abaddamu nti nedda, wabula alif haruf wa lam alif wa lam haruf wa mim haruf. Nti lam eba harufu yeyimiridde, ne mim eba harufu nga yeyimiridde, ne alif nti eba harufu nga yeyimiridde. Amakulu gonna ogenda okumala okusoma ekigambo kyonna nti alif lam mim ng'ofunyeewo empeera za 30. Twekwate ku Qur'an. Kyekirungi ekisookerako ddala mu kusoma Qur'an nti tuba tusuubira okufuna empeera okuva ewa kitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, Qur'an bwe tusoma Qur'an wa kitiibwa Allah abanga atukakanyiza mu mitima gyaffe, atuteekamu obukakamu. Nga tugamba mu surati Ra'd aya 28, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Mu surati Ra'd wakitiibwa Allah atunyumiza atugamba nti mazima ddala abo abakkiriza abeekwata mu kubanga akaseera konna
banzijukira nze wakitiibwa Allah alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah abo abakkiriza akaseera konna konna olubeerera abajjuza emitima gyabwe n'ekigambo kya dhikrullah ekigambo ky'okutendereza Allah bigambo bya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar nti omuntu yenna aba akoze ekintu ekyo nga omutima gwe buli kaseera gubeeramu kubanga gujjukira Allah akaseera konna konna w'abaali tali mu taxi nti ali ku TikTok ngaffe ab'omulembe guno YouTube zaatufuuka emikutu egyo jajja kituufu tufunirako amawulire naye tubenga emitima gyaffe akaseera konna konna tubanga tugijjuza okuba nga tutendereza Allah wonna wonna w'oba oli ng'ova ewaka bisimillahi tawakkaltu ala Allah ng'okomyewo n'osoma edduwa oyingira emmanja ofuluma omutima gwo nga buli kaseera konna konna guli ku kimu ogwo ogutebenkeza na Allah kubanga omujjukira ala bidhikirillahi tatma'innul qulub mazima ddala okujjukira okwo kwa Allah kwamujjukira akaseera konna konna kutebenkeza omutima tujjukire afdalu dhikr tilawatil Qur'an dhikiri esinga obwebbeeyi esinga obulungi mu maaso ga Allah zonna nnungi naye dhikiri gy'oba oliteekeddwa okuba nga oddiŋŋana akaseera konna konna kubanga osoma Qur'an akaseera konna konna kifule kya buli lunaku akhi fillah ukhti fillah kifule kya buli lunaku nti buli lunaku at least tozibya lunaku nga tutunde mu Qur'an keera ku makya omaze swalatil fajiri soma Qur'an weeteme teekawo omutema nti at least buli luvannyuma lwa swala nteeka okudde okusoma olupapula lumu ekyo no kiba kyanjawulo that is a big achievement dear brother and sister kibeera kyanjawulo nnyo anti olunaku luziba osomye empapula 5 omwaka gunagwerako akhi fillah nga mulooza Qur'an tetugimazeeko ne tukifuula ekyobuli lunaku nti buli luvannyuma lw'eswala nsomayo olupapula lwange lumu empapula zange 2 subuhi dhuhuri asiri magharibi ishai waliyo abamuno nga tanaba kusaala asoma naawe nga maliza okusaala n'asoma ali awo agenda okwebaka n'aleeta ziri eri okitabo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gye yatukubiriza nga suratul mulk okugisoma ekiro ikhlas falak nas n'aba nga azisoma n'asoma ebitangaala ebibiri suratul baqara ne suratul al imran wakitabo Allah tugamba wakitabo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabitusiza nga Allah yabitusiza ku ye nga bitangaala akaseera konna konna ne tukajjuzanga Qur'an tewali bwetaavu bwakuddawo ate musiraamu nti olina gy'ogende walala okuggyako ng'otegedde nti obuddukiro bwange bonna bonna ina kusooka kuddawa Qur'an yagenda okumala ebizibu byange ekyokusatu mu birungi by'okusoma Qur'an atukirabye nga buluŋŋamu eri emitima gyaffe nga mu surati Swad wakitiibwa Allah atunnyonnyola mu surati Swad aya entebenkeza nnyo emitima gy'abangi eri abo abagifumitirizaako wakitiibwa Allah atugamba mu surati Swad aya 29 wakitiibwa Allah atugamba nti omuntu kitabun anzalnahu kitabun emukyo ekitabo ekya Qur'an kyenyini kyetwogerako Allah yabanga akiteekamu ayatin aya oba amateeka ge nga naye mugwo buli aya gy'osoma mulimu emikisa mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulil albab okuba nti buli aya gy'ogenda okusoma ogenda kisanga mu kitabo ki ife abasomesa okutunabisangawo ebyo mu physics tebiriyo kiri mu Qur'an nyogede physics kubanga legamu ku masomo g'ensinga okwagala Qur'an buli aya gy'osoma notandika nti bismillahir rahmanir rahim baraka mikisa alhamdulillahi rabbil alamin mikisa naye fenna twagyesamba tusaba wakitiibwa Allah atusaasira atuze ku Qur'an atuwe obuwangazi bwaffe nga buli ku Qur'an tusobole okuba nga tumutegeerera ku Qur'an mu kifaananyi ky'okuba nga tudda gyali nga tuyita mu Qur'an egenda tutebenkeza nnyo obuluŋŋamu bwe twetaaga hudalil muttakin
Allah yabutusiza mu Qur'an mwe tugenda obanga tubusanga. Allah jatu akinyonyola mu aya nyingi nga ne Surah Al-Ibrahim aya esooka wakitiibwa Allah era kitunyonyolako nga mu kitabo kino mwe yassaamu emikisa okubanga gye tutambulizaako obulamu bwaffe. Mu nsi muno tewali muntu atanoonya baraka. Mu nsi muno mu bisinze okutuviirako okuteguka akaseera konna ffenna kigambo kimu baraka. Kyovulaba n'alina ennyingi akyazinoonya. Lwaki? Temuli baraka. Temuli. Twandibadde twatebenkera dda naye temuli baraka. Allah buli watugulirawo mu byonna byasazeewo okutuggulirawo naye kiba kitono kitya naye kiba kinene nakiteekamu baraka kitumalira. Naye lwaki tukyanoonya ebingi? Kino kye tulina temuli baraka. Kyakubiri ne tukakasiza ddala emitima gyaffe nti kino kye tulina tekitumala. Kyovulaba tukeera nnyo okubanga twandiyagadde okugenda mu duniya tunoonye riziki ya Allah gy'ava okugituteekera tuginoonye tugigatte ku kiriwo. Lwaki? Temuli baraka. Ffenna ekituviiriddeko okubanga tuwankawanka mu duniya muno bye tulina temulimu baraka. Tuddeyo tutuule twebuuze ku bamanyi, twebuuze ku mikwano gyaffe Allah baasukkulumiza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwabo tukoze tutya okubanga tufuna emikisa ekigambo baraka mu bintu byaffe. Tomanyi oba oliawo Allah n'atufuulira ekyo kye tulina nga kitumalira. Naye buli kaseera we tuba nga kye tulina tekitumalira kye kituviirako okubanga tuba twagala tuddeyo tugende tugatteko. Naye gye tukoma okugatta hatta dhurutumul makabir, tugenda kubinoonya paka nga tuyingidde mu kabuli zaffe. So tusaba kitibwa Allah abe nga atusiza baraka mu ebyo mu kitono kyatuwadde akitufuulire ekyemikisa akitutekeremu emikisa mukyo kisobole obba nga kitumala. Imam Hassan al-Basri rahimahullah rahmatan wasi yabuuzibwa banne be yali akolanga nabo mu katale ensonga ezimu ezamukeereyesanga mu katale. Yabagamba mu zo, yabagamba ekinkeereyesa nakitegeera nti riziki eyange ebeera yange, teri asobola kugifuna okuggyako era nze. Tebenkera. Mu bimu ku bigambo ebyatebenkeza Imam Hassan al-Basri tabi' kwe kubanga yakitegeera nti riziki eyiye tewali muntu asobola kugifuna okuggyako ye. Okukeera kwe mu katale n'okkeerewa tekirina kyamakulu mu kubanga akedde ogenda okunoonya kubanga akimanyi wabanga Allah yamuteekerateekera olunaku agenda funa emitwalo 3, wabanga Allah igwe nange yatuteekerateekera olunaku tewali zogenda funa, muganda wange niwe tunaakeera okuggulawo Allah tajja kituwa. Kye yakuwa lyekkomo. Abamu muffe tukeera ku makya nga tetulina ssuubi wayi tugenda kujja riziki. Allah bw'atyo n'atutemera n'abanga era gitusanza gyatusanza. Towankawanka azikarizo Allah omuwa akadde ng'omaze fajjiri. Tewali bwetaavu ffenna namira omwoyo gwange n'ogugo. Tewali bwetaavu lwaki tuba tuddawo okwebaka. Tewali. Kubanga tukimanyi akaseera konna tugenda. Akaseera ke tulina ku duniya ke katono. Ngera bwe tukimanyi nti akaseera ke twakatambuzaako ak'emyaka gy'olina gye nnina asatwana gye kisinga emingi ku Allah gy'atannaba kubanga ku buwangazi obusigaddeyo. Amakulu nti buno twakawangala ebbanga ddene ate erisigaddeyo lyettono. But a question comes, how firm are you to find your Lord? Okakasa Allah ngenda musanga nga akusiimye nga mu byonna ekigendo sooka okutujjako ne Qur'ani yennyini tukyaginoonya ekyatulemye okuba nga tutebenkera nayo. Tunoonya amakubo gonna kikitegeeza ffenna eri buli omu okubanga anoonya amakulu ategeere Qur'ani, kubanga buli omu buvunaanyizibwa bwe okubanga Qur'ani agimanyi.
buli omu kimukakatako kubanga era Allah buli omu agenda mubuuza yekka. Tunoonya kigambo baraka ne tugenda tukisanga mu Quran, buli aya gy'osoma mulimu baraka. Allah okubanga akusiza emikisa egyo. Abatukulembera abalongoofu Allah teyabaggulirawo nga ffe bwe yatuggulirawo. Wankubadde bye yabawa byali bibamala, n'ate naffe Allah bye yatuwa bitumala. Kyekimu ku bo bamutegeera, mu kumutegeera bwatyo Allah n'abasiima, bamuwa nnyo obudde. Kisa tugimanyi ey'omukyala omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam we yasanga. Kisa tugimanyi. Kyane bamugamba nti okaabye omwana wa alina emyaka 2 abagenda okujja maaso bagenda fiira ku myaka 67. N'agamba nti nabo bali babantu, bakuba bo nandibadde nga nsiba mu masjid nga sivaamu. So bategeera Allah mu mbeera gye bamutegeeramu ne bamuwa akadde kafe akasookerako ddaka tuba tuwa Allah tutegeere ekitabo kye, kitabullah. Ekitabo kya Allah tukiwa akadde, twerekereze mu byonna bye tukola okwefuula bize akaseera konna kubanga tewali atali bize, buli omu ali bize. Ate era tewali atagenda ba bize. Wallahi Allah n'atujjululira waneeno bonna tebagenda kuva ku mirimu gyabwe. Tekiriimu kabi konna. Buli lunaku kwerekerezayo eddakiika 12 ogenda otulewo omwalimu akutegeeza ekitabo kya Quran. Wabula gwe kennyini kwerekereza. So tukifumitirizeeko nnyo mu kigambo kya baraka. Tetwagala wakitiibwa Allah abe nga tussiza baraka ezo gye tuli, tube nga tukitegeera akaseera konna, tube nga tunoonya emikisa gya Allah ne tugala ginoonyeza mu kitabo kye kya Quranul Karim nga watunyonyodde mu Surati Swad aya eya 29. Ensonga ey'okuna mu bimu ku birungi by'okusoma Quran, wakitiibwa Allah atugamba mu Surati Al-Isra'i aya eya 82, wakitiibwa Allah nga atunyonnyola nti Quran eyo gye mulaba mu bingi byerimu, wanunazzilu al-Quran wanazzilu al-Quran ma huwa shifaa'u wa rahma, nti Quran eyo gye mulaba ejjuddemu okubanga ewonya endwadde zonna. Tekoma mu kuwonya wabula rahma, ejjudde n'ekisa lilmuminin, eri ababakkiriza. Lwaki Quran buli wetugisoma mujjuddemu eddagala? Essura 3 ezisembayo, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq ne surati Nas, ddagala. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'atukubiriza nti buli lunaku kera osome essura ezo ng'obukeesezza era obuwungeeza banga ozisoma. Wetekeko olukomera olwo olutagenda kumenyebwawo na kika kya ddogo kiryonna na kika kya nsaalwa yonna, bisibiraawo na sura ezo 3 buli lunaku eddakiika 5 ng'otudde wansi omaze fajiri n'otandika kul huwa Allahu ahad falak ne nas emirundi 3 nga tonaba kuvaawo. Ayatul Kursiyu okubanga tugisoma buli kaseera konna. Al-Fatiha ejjudde okuwonyezewa era erimu ku mannya gaayo eyitibwa surati Shifa, essura ey'eddagala. Tubyekwateko. Wallahi akaseera konna akaffe naawe abitegedde, naawe ali mu kubitegeera, kaseera konna Quran bwe tunagiwa akadde tujja kubanga tugitegeera. Tewali weetaavu bonna, tewali nakwe tuluma mu nsi, tewali.
tudde ku Qur'an tube nga tutula wansi mu kutula wansi tugisome tugitegeere ennaku etuluma yonna yonna Qur'ani mwe muli eddagala tekomye kuba ddagala lyokka wabula nga n'eddagala lirimu rahma okusa ekisa baatuwa kanaalongo kakaawa ebbombo omululuuzo okuguteeka kubbwa Allahu akbar batuteekangako omunyale ng'otundudde envunza n'obuuka mu bbanga nga gulimu kaamulali eddagala eritaliimu kisa kyonna kyonna ya rabbi naye ate just wano kusoma busomi eddagala terikaluubiriza kumira olisomye busomi kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa n'omaliriza tonyweddeyo mazzi nti ate nnumize kwinini akaawa otugubadde ng'omira eddagala nedda n'osoma Qur'an bwatyo Allah n'abanga akussiza okuwonyezebwa nga kujja mu Qur'an ng'okuwonyezebwa okwo eddagala lirimu n'ekisa si bikambwe nga biri bye bagambye twanywanga kanaalongo nga newoteekayo newonuna sukaali olaba kituufu bikaawa eddagala teriri mu kisa bikaawa nga nabikuwa mwennyini akulaga nti oyagala toyagala oteeka obinywa n'ogeza ogaana okubinywa baba bagenda kutwala ku kitanda era nga bakitutiisa nnyo ati so tube nga twekwata ku Qur'an okuba nga Allah atuwa okuwonyezebwa okwo okuwonya okutali kwa bukaawu nnyo nga biri byonna bye twanditegedde na buli yenna wennyini wensinziira okuba nga nsaba wakitiibwa Allah abe nga atuwa shifa mu ndwadde zonna zonna ezituluma abalwadde bonna gye bayisa wakitiibwa Allah abe nga abasiza obulamu obusinga obulungi kuba wallahi omubiri omulungi n'obulamu obulungi gwe mubiri ogujjudde okuba nga gutereeza Allah kuba yenna nsuubira omulwadde yenna gy'ali ng'ebimuluma byonna by'amaanyi wadde bitono naye oba nga weekonye kagere muganda wange wandibadde ng'oyagala okuwaayo byonna osigaze obulamu kubanga obulamu kyabbeeyi obulamu obulungi bwe bujjukira Allah n'omuntu awanise okugulu mu bingi okujjako abamu Allah baasaasidde mwajja abamu n'afuna abamukyalira okumugumya ne bamugamba nti Sulaimaani tusaba Allah akusaasira akweshifa gumiikiriza mu kugumiikiriza okwo n'amunywereza mu kubanga nti Sulaimaani mu mbeera yonna yonna Hamza nkusaba gumiikiriza sigala ku kigambo kimu la ilaha illa Allah fikiri y'amaanyi n'amukuutira omwoyo gwe olulimi toluseerera okujjako nga luli ku kigambo kya la ilaha illa Allah saba Allah abe nga atuwa obulamu obulungi sobole okuba nga tumutendereza akaseera konna konna. Naam, ensonga ey'okutaano nga njagala okuba nga amaliriza nayo mu birungi by'okusoma Qur'an biidhinillah kubanga nti buli wetunaasoma Qur'an eno wakitiibwa Allah agenda bbanga atuwa okumulowoozaako okumutegeera kosa n'ebirala ebiri mu ttuluba eryo ey'okusoma Qur'an. Batu batugamba mu surati Hud aya 12 mu surati Hud Allah atunnyonnyola ku birungi ebiri mu kusoma Qur'an ebigambo byali ebigambo ekitomba ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu bye yamugamba ng'amulamira 12 surati Hud Allah ng'agimaliriza yamugamba nti wakala nakusu alayka min amba'i rusul owekitiibwa ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Allah yasalawo okubanga amugirayo mu ebyo Allah bye yakulembeza kuba nga munyumiza emboozi kosa n'obuwangazi bwe bawangaala abaamusooka mu nsi muno mu babaka banne ne mu bantu tubalaba abantu bangi Allah beyayogerako mu Qur'an nga tebali babaka ba Luqman alayhi salam Allah yabogerako nga tebali bannabbi bonna Allah salawo kubanga azikuŋŋaanya ezo emboozi n'azibuulira ekituuma ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wankubadde mu aka kaseera yaliwo nga yatuusa message eri bali kana akaseera taliiwo wabula kati yali abigamba ffe nga kyamwagazaamu ki ma nuthabbit bihi fuadak
mu mbeera yonna yonna kibuyaga agenda okusanga tolumwa mutwe nange kyenkukuutira muganda wange ti mu mbeera yonna yonna Allah gyagenda okuba nga akugezesa nayo tolumwa mutwe. Lwaki? wajaaka fi hadhihi lhaq, byonna byonna Allah byasalawo kubanga atuleetera akulaga gwe mazima. Gafuuka ddi amazima? Ng'embeera ekutuuseeko n'ogirowoozaamu n'otunulira n'osiriikirira. Mu kusiriikirira okwo n'ogamba kituufu, naye oba okyasiriikiriddemu bw'oti Allah n'atugamba wa maw'idha, omaze okikakasa nti kituufu. Maw'idha kigambo kyakwebuulirira nakyo, nti embeera eno ekujjidde oggyeemu kyakuyiga ki, oyizeemu ki, ofunyeemu ki, kyogenda okuddaawo nsiriikirire kikuviireko okubanga otendereza Allah. Wa maw'idha tekikoma okwawula wa dhikra, kwejjukizanga nakyo, nti mubiri byonna byonna embeera Allah alina embeera gyakuteesemu, olabe ekunyigiriza nnyo wakitiibwa Allah n'otamuvaamu, kubanga omaze otegeera nti ekyo kyonna kyonna kyali okuwa kigezo. Tekikomye ba kigezo, wabula already okimanyi, akikuleetedde okikakase nti kituufu gye kiri. Bw'atyo n'aba nga yasalawo okuggyayo kiswa zonna ze tumanyi azikutekere wano ku tebo, azifunze mu kitabo kya Qur'an mu aya emitwalo 6 mu nusu kakaaga mu nkaaga mu mukaaga mu lukaaga, subhanallah, lukaaga kakaaga nkaaga mu mukaaga, nga muzo mujjudde aya 10 mwezi nusu mu aya kakaaga mujjudde aya enusu 1,000 nga mateeka. Omanyi omu yali akitematema n'agamba ekisinga okwewuunyisa mu tawhidi wa Qur'an, Allah yatematema Qur'an yonna naba nga agitussiza okubanga etuluŋŋamya, naye mu bingi byonna byonna Allah byateeka mu Qur'an percentage esinga obutono ya tawhidi. Byonna byonna yagifundiriza mu sura emu gye bayita surati al-Ikhlas, kul huwa Allahu ahad. Naddira percentage enene mu Qur'an nga kiswa, byafaayo, kubeeraawo, kwejjukiza nabyo, kwejjukanya buli kaseera, buli wosoma Qur'an. Daraba Allahu mathala wa idh qala Isa, kiswa nakwata percentage eddirira esingo eyandibadde ng'ennene, omanya kitembera ngamba 15% ge mateeka gali mu Qur'an. Ye Allah ne yeewa 5%, ebitundu 80 ku 100 n'abijjuza na byafaayo. Ye aya eno byonna byonna eba bikujjira, toba na kulumizibwa mutwe, nedda. Kola ekintu kimu, tegera butegeezi nti Allah akindeetedde, ayagala nkijjawo mu ngeri bweti. Tegeri tusome Qur'an, obulamu bujja tunyumira. Wallahi nali sikimanyi, era omuntu omu asobola okwebuuza, sobola nti okuwangaala nga Qur'an eyo teri mu bulamu bwange? Naffe bwe twakyebuuzanga, omuntu asobola otya okuwangaala nga tasoma Qur'an? Naye kati alhamdulillah, olunaku oluziba nga tasome Qur'an owulira ekizibu. Ye omusomi wa Qur'an takkiriza nakaseera kumuyitako, kubanga olede eba ku timetable, nti alina okusoma Qur'an akaseera konna konna. So ebyo bintu bitaano tubeere nga tubitegeera. Mu bimu ku birungi by'okusoma Qur'an, ekisooka nagambye buli wosoma ofunamu ekirungi kidda gy'oli. Buli kirungi kyokola wakitiibwa Allah akizza gy'oli, ye talina kyeyeetaaga, kubanga Allah ye nga ye mugagga, obugagga obuteetaagisa kuwa muntu yenna nti yamuwa ayongerezeeko, nedda.
nedda. Kati so ekisooka nti ekirungi kyofunamu nti gwe kennyini egwagisomye n'ebirungi ebigenda okuvaamu bigenda kugasa gwe nga gwe omwoyo. Ekyokubiri mu kusoma Quran twalabye nga tufunamu obukakamu bw'omubiri gwaffe kosa n'omwoyo. Arruh, omwoyo guno bwakitiibwa Allah yagussa ng'aguva mu ggulu. Allah omwoyo guno gwe tulina ffenna nze ayogera naawe ampuliriza naawe andaba kitonde kyava mu ggulu. Ate guno omubiri eno just nyama, eno nyama yava mu ttaka nga bwe tukimanyi ffenna. Mu kuva mu ttaka era bwetu ne tukitegeera nti ebintu ebiriisa omubiri guno eno, omubiri gwo buli woddeeka nowetunuulira ng'ogenda okunaaba, buli wewetunuulira bwoti kitegere butegeezi nti omubiri guno eno ekigubeezezzaawo bwe kityo bye biguliisa biva mu ttaka. Naye ate engeri omwoyo gye gutava mu ttaka, muwogo si yaliisa omwoyo. Ekiriisa omwoyo kirina bba nga kiva wa mwoyo gye gwava, nga mu byo Allah bye yatussiza ye Quran. Quran Allah yagissa ng'agijja mu ggulu, era ng'olubaawo gye ruli ku arushi. So nabwe kityo omwoyo guno tube nga tuguliisa emmere yaagwo gye gwetaaga okuba nga gulya, ng'ogunaaba nga gulidde nagwo gujja kukula gubeere mulamu. Nga w'oliisa omubiri guno buli kika kya kintu gubeere omulamu era gweyagale. Otugenda mu jimu kukola akanyama, omwoyo guwe Quran nagwe gukola akanyama. Omwoyo guwe Quran mu fuludoozi nagwo gukola akanyama. Nga bw'ogenda okere ku road work obeere health ne Quran, n'omwoyo kera ku makya ogufukirire ne Quran gubeere mulungi. Nga bw'okola byonna bwesiga ebizigo ne wesiga ka perfume otambule bagambe masha Allah alhamdulillah Usama anyumye akoze kino, nawe bw'otyo omwoyo guddaabirize ng'oguddaabiriza na Quran obutagaga, kubanga kasita gugaga guba gugenze. Ne wonaatukuza omubiri guno tewali kyegenda kugasa ng'oli omuntu w'omunda si muyonjo. Kiringa ekidomola ekyewaka kyolina, ekyo kyotunuulidde awo ewaka. Ekidomola ekyo osobola kikkiriza kibeemu enkonge munda, okikuute ne wabweru ne kitukula nga naye munda mulimu enkonge, era nga luweewa bw'oti amazzi enkonge giramu. Kyekifaananyi ky'omuntu nti munda muddugala naye kuno kungulu muyonjo. Kati tujja gaana tugambe ati tujja kutunulira kati appearance yo, katutunuulire ekiri munda. So nga tufaayo okutukuza kungulu tukirowoozeeko nnyo n'okuba nga tutukuza omuntu ali munda muffe. Tusome Quran. It is never too late. Ku myaka gy'olina, ku buwangazi Allah bwe yakakuwa, faayo kale at least Allah akujjulule nga naye obadde mu kkubo lyakutereeza gy'ali. Ekyokusatu kye tulabye kibadde kyakubiri ekyo, kubanga bwe tusoma Quran etukakkanya munda. Jjukira omwoyo y'ensibuko ya byonna, ye injini y'omubiri. Era singa Allah wasalawo nti omwoyo gwe wagugyemu, housing eba terina mugaso, nawe wennyini yeba enkomekerero yaagwo. Saba Allah abe nga atuwa obukakkamu mu mitima gyaffe. Ekyokusatu tulabye nga buluŋŋamu eri ffe, anti buli wosalawo kubanga ogenda soma Quran, Allah bw'atyo naye akugulirawo amakubo g'obuluŋŋamu. Ekyokuna tulabye nga mu Quran muno wakitiibwa Allah ligamba mu Suuratul Isra'i nti ddagala eritakaawa ate ng'eddagala eryo lijjuddemu ekisa. Nakyo twakirabye, ne tulaba ekisembayo ekyokutaano mu Suurati Hud, tiwakitiibwa Allah mu byonna byatugamba mu Quran muno eno obuwangazi bwaffe bwonna kwe tulina obba nga tubutambuza. Lwaki?
kibuyaga mungi Allah gwagenda obanga tugezesa nayo mu dunia muno era bingi ebigezo byetugenda otambulirako mu dunia muno okubanga obulamu bwaffe bugenda kugaana ne Allah n'agamba nti wankubadde ekyo weekiri mu byonna byonna nkukuutidde ekintu kimu kyeweetaagisa mu nsi omwo nkikuwadde kyeweetaaga mu dunia nkikuwadde bwe kuba nga bigambo mbikuwadde bwe kuba kuba nti oyagala byakulabirako mbikuwadde ffenna saawa zino buli omu anoonya amagezi na butya bw'atyo n'anoonyayo omuntu omu Allah gwe yasukkulumya n'amubaako ne Allah we yamuyisa onoonyawo n'ogenda n'omwebuuzaako wano wayitawo otya ng'omumanyi omu we yagamba omuyimbi omu mu kitontome kye yagenda ewa mukadde we ng'amubuuza yakola atya okuba ng'ayita mu nsi eno era n'agamba nsaba kumpa ku magezi naye asobole okukola ki okuyita mu nsi eno kati Allah bw'atyo ye n'atuwa nti aga magezi bw'atyo Allah n'akitunyonnyola mu surati Hud tube nga twekwata ku Qur'an kyesigenda kubanga nga nakyo ngenda nakyo biidhinillah nga natera okuba nga mpunzika darusu yange olunaku olwaleero ebintu bina tubimanye tusaanidde okuba nga tubimanya nga biri mu Qur'an eno ng'era bwe buwangaazi bwaffe mu bulamu buno tulina okimanya era tube nga tubaako ng'era tubitambulizaako akaseera k'obuwangaazi bwaffe ebyo ebintu ebina ekisooka kyamu kyo mu Qur'an omwo mu kyonna kyonna ekisinga obwebbeyi dhikirullah kutendereza Allah nga kyekisookerako ddala mu kaseera k'obuwangaazi bwaffe muno dhikirullah okuba nga tujjukira Allah akaseera konna konna ekyo Allah akitunyonyola mu Qur'an okubanga tubanga tumutendereza akaseera konna konna adhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun ekyo kimu tube nga tukimanya mu Qur'an mu byenkizo Allah byatwetaazaamu dhikirullah nga tetwakirabye mu ntandiikwa nti afdalu dhikr tilawatul Qur'an ekyokubiri istighfar Allah atunyonyola mu bifo bya mirundi mingi okuyitiza istighfaru okubanga twenenyeza gyali mu byonna byonna bye tusobya kubanga olunaku lwonna tubukeesa nga tetumanyi biki bigenda kuyita mu lunaku ane tuluzibya naye ate kyankizo nnyo buli musiraamu akaseera konna konna okubanga istighfaru eyo obanga ogiyisa ku lulimi lwo lwaki istighfaru egenda kukuyamba igwe nange tulina okubanga tuyitiriza istighfaru eyo okubanga twenenyeza omulezi waffe Allah kubanga bwe tukimanyi omuntu newe obanga osobyota naye omusobya omulungi yoyo eyenenye ekyokusatu nga maliriza n'ekyokuna ekyokusatu shukuru okubanga twebaza Allah akaseera konna konna mu Allah byatuwadde tube nga tumwebaza era tubeere basiimu ku kyo n'ekisemberayo ddala okubanga tusaba Allah abe nga atuwamu obulungi kwe kubanga okutumusaba nga Allah bwatugamba mu surati al-Baqara nti abaddu bange bakubuuzanga ku nze obagambanga ki baddemu nti inni karibu ndi kumpi newe bali ojibu da'wata da'i idha da'an mpuliriza omukoze yenna abansabye mu kaseera konna konna wabanga ansabye kubanga buli wanansaba njabbanga mwanukula idhan saba Allah abe nga tugasa n'ebyo bye twejjukanyiza nabyo akaseera k'olwaleero nsigadde nze Husama Sadiq nga nviridde Lugazi mbasaba nga mbajjukiza ku darus egenda okuvaayo Lugazi wali ku masjidi Bulyanteete nga naku z'omwezi 24-25 tetugyerabira darus eyokubiri yebaawo yera egalawo omwaka Lugazi ebeerawo Lugazi ebaawo okuva nga 29 paka nga naku z'omwezi 2 January tubeewo fenna ebisingako kwawo tujja bbanga enamba z'essimu tuziraba okuba nga tufuna communication saba Allah abe nga atuwa obulamu obusingira ddala obulungi mu buno saba kitiibwa Allah obanga zibaffe abujjuzeemu okuba nga tumutya akaseera konna konna atuwe obulungi ne baraka mu ebyo byonna bye tukola saba kitiibwa Allah tatuzikirizanga akaseera konna konna atuwe okumutegeera wabidhalik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.